Every commandment which I command you today, you must be careful to observe, that you may live and multiply, and go in and possess the land of which the Lord swore to your fathers. Mukama waffe Yesu yeebazibwe nnyo abooluganda nga tugenda okugabana obubaka obw'olunaku olwaleero. Nsaba omwoyo wa Katonda abikule amatu gaffe awamu n'obwongo bwaffe okusobola okuwulira n'okutegeera n'okutambulira mu kigambo kye mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Tugenda kutunulira omutwe gw'eŋŋambye nti remember to thank the Lord your God. Remember to thank the Lord your God. Ebigambo bye ntandise nabyo bivudde mu kyamateeka ekyokubiri essula ey'omunaana olunyiriri olusooka, oba from the book of Deuteronomy chapter 8 verse 1. Ebigambo bino Moses yabigamba abaana ba Isirayiri bwe baali banatera okuyingira ensi ensuubize, oba the Canaan land, ensi Katonda gye yali abasuubizza. Katandikire ku lunyiriri olu11 mu kitabo ky'ekimu. Be aware that you do not forget the Lord your God by keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. Lest when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwell in them, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied, when your heart is lifted up, and you have forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage, who led you through the great and a terrible wilderness, in which were fiery serpents and scorpions, and a thirsty land where there was no water, who brought you water for you out of the flinty rock, who fed you in the wilderness with manna, which your fathers did not know, that he might humble you, and that he might test you, to do you good in the end. Mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe. Abooluganda tuteekeddwa okubeera nga twebaza Katonda. Abaana ba Isirayiri emyaka 4 gye baamala mu ddungu, Katonda yabakolera ebyamaanyi, Katonda yabakolera ebyenjawulo. Bwe baali beetaaga emmere yabawa ekyokulya, bwe baali balumiddwa ennyonta Katonda yabawa amazzi ag'okunywa. Ebbanga lyonna lye baamala mu ddungu Katonda yali wamu nabo era ng'abagabirira. Naye Moses atulaga nti baali bateekeddwa okubeera nga beebaza Katonda oyo yabajja mu nsi ey'e Misiri, yabawonya obuddu. Okwebaza Katonda kintu kikulu nnyo. Owooluganda gwe gwenjogera nawe mwannyinaza mpuliriza. Katonda ayinza okuba yakujja mu bwavu ewala ennyo gye wali, ng'essaawa eno ofaananikako. Bwe wali olumu enjala, Katonda n'akuwa ekyokulya. Jjukira biki Katonda byakkoledde omwebaze. Abamu mwatambuza ebigere, naye ng'essaawa ya leero mulina pairs ez'engatto eziwerako. Abamu mwali mutambula bwereere nga temulina kyakwambala. Katonda n'abambaza, n'abagabirira. Abaali batalina nnyumba, abaali batalina waakubeera, Katonda n'asobola okubafunira ew'okubeera. Katonda n'abayamba ne muzimba amayumba. Bwe mwali mulumiddwa endwadde, Katonda n'ayamba n'asobola okubajjanjaba. Endwadde ze mwali mutakkiriza nti ziyinza n'okuwonyezebwa, naye Katonda n'ayimirira wamu nammwe. Abooluganda tuteekeddwa okubeera nti twebaza Katonda. Essaawa ya leero owulira, essaawa ya leero olaba, essaawa ya leero ossa, essaawa ya leero osobola okulya emmere n'ebeera digested bulungi nnyo mu mubiri. Abooluganda tuteekeddwa okubeera nga twebaza Katonda. Okwebaza Katonda kintu kikulu nnyo. It doesn't matter oba mbeera ki mw'oli, oteekeddwa okubeera nti weebaza Katonda. Ne bw'obeera oli mu kunyigirizibwa, ne bw'obeera osanga ebizibu olunaku olwaleero, olina ekyokwebaza Katonda. Tuteekeddwa abooluganda okubeera nga twebaza Katonda mu mbeera yonna.
olunyiriri olw'14 Bible etugamba that when your heart is lifted and you forget the Lord your God who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage. Katonda amaze okukuwa ebirungi, amaze okukolera ebyo by'obadde oyayaanira n'omwerabira, n'otafaayo kujja kumwebaza, n'otafaayo kwebaza Katonda olw'ebyo ebirungi byakukoledde. Akuwadde promotion ku mulimu, akuyambye, bakukuzizza, ofunye salary increment, bakwongeza omusaala, naye ogaanye okwebaza Katonda. Muganda wange naye mwannyinaza mpuliriza, tuteekeddwa okubeera nga twebaza Katonda. Mu buli stage gye tugendako tuteekeddwa okubeera nga twebaza Katonda. Olunyiriri lw'17 Bible egamba bw'eti, then you say in your heart, my power and the mighty of my hands have gained me this wealth. Gwe mundayo mu mutima gwo, omutima gwo gugamba nti amaanyi go n'emikono gyo bye bikuyambye okubeera nti no ofunye obugagga, bye bikuyambye okubeera nti no ofunye achievement, ebyo byonna by'olina. Naye tuteekeddwa okubeera nti twebaza Katonda mu mbeera bw'eti, nti Katonda yatuwa amaanyi agatusobozesa okukola ebintu ebyo. Katunulira olunyiriri lw'18, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Kankomaawo. Katonda yakuwa amaanyi, yakuwa amagezi okusobola okubeera nti otuuse w'otuuse. Si magezi go, si maanyi go, abula Katonda yakuyambye. Paulo kyeyava agamba nti I can do all through God who strengthens me, nti nnyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi. Yategeera nti Katonda yamuwa amaanyi. Owooluganda Katonda yakuwadde amaanyi, yakuwadde buli kimu ky'olina, kisa kye n'akuyamba n'olubaako bw'oli. Oteekeddwa okubeera nti nno weebaza Katonda mu mbeera yonna mw'oli. Oluganda, wa Katonda ekitiibwa, mugulumize era omusinze ku lw'ebyo byonna by'akoze mu bulamu bwo. Kwe kwebaza Katonda kwe njogerako. Mwebaze mu buli kimu kyonna ky'akoze mu bulamu bwo. Teweebwa kitiibwa nga gw'ogambe nti nze n'emikono gyange n'amaanyi gange n'amagezi gange, nina amagezi gasobozeseza okukola kino. Katonda yakuyambye. Bangi bayayaanira obugagga, bangi bayayaanira okufuna amagezi g'olina naye tebagalabako. Lwaki teweebaza Katonda oyo akuwadde amagezi, akuwadde okumanya era akuwadde okutegeera, gw'okubaako bw'oli Katonda yakusobozeseza okutuukaawo. Kyova olaba nti no tuteekeddwa okumwebaza. Tuteekeddwa okubeera nti no twebaza Katonda awo Oluganda. Kintu kirungi nnyo okubeera nti no twebaza Katonda. Bayibuli eyogera ku basajja 10 abaalina ebigenge. Bw'oba osomye mu kitabo kya Luka essuula 17 olunyiriri olw'11 paka ku lw'19. Luke chapter 17 from verse 11, the Bible says, now it happened as he went in Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then as he entered a certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. So when he saw them, he said to them, Go show yourselves to the priests. And so it was that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, returned, and with a loud voice glorified God, and he fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan.
So Jesus answered and said, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were there not any found who returned to give glory to God except this foreigner? And he said to him, Arise, go your way, your faith has made you well. Tulaba mu mbeera bweti abasajja bano 10 bwe bamala okubeera nti bawonyezebbwa. Mukama waffe Yesu abayambye bawonye, naye tebadda okwebaza. Omwenda tegwasobola kudda kwebaza. Omusajja omu ye yadda okwebaza. Yesu kyeyava abuuza nti baali 9, baali 10, omu yekka yakomyewo okwebaza, abalala bo tebaawona. Ate ng'ekyamazima baali baawona, naye tulaba nti baali balina ekirala kye baamisinga, kuba Bayibuli bw'ebadde efundikira wano etugambye that your faith has made you well. Kitegeeza abalala tebawonyezebwa ddala. Arise, go your way, your faith has made you well. Bali bawonyezebwa, naye okuwonyezebwa ddala Katonda wa omukisa omusajja ono eyakomawo okubeera nti no yeebaza. Tuteekeddwa okubeera nti twebaza Katonda, tuleme kubeera nga guli omwenda ogwagaana okudda okwebaza, abula twebaze Katonda, tumuwe ekitiibwa, tumugulumize, tusinze erinnya lye, kubanga mukulu. Tumwebaze olw'ebyo eby'ekitalo byakola mu bulamu bwaffe. Ani yali amanyi nti osobola okubawo essaawa ya leero? Bangi bafudde essaawa ya leero olw'akawuka kano aka COVID-19, naye lwaki teweebaza Katonda nti gwe okyali mulamu? Bangi bagenze, bangi baziikiddwa, abali mu myaka gyo, naye gwe Katonda akukuumye nti okyaliwo, okyali mulamu. Bayibuli etugamba mu Zabuli 115, Oh, give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. So tulaba wano Bayibuli etulaga okwebaza Katonda, okukoowoola erinnya lye, okwolesa okulaga ebyo Katonda eby'ekitalo eby'amaanyi byakola mu ffe. Singing to him, sing psalms to him, okumuyimbira, okubeera nga tuyimba Zabbuli nga tuzimbira Katonda. Talk of his wondrous works, glory in his holy name. Tuwe Katonda ekitiibwa, twogereko ebyo eby'ekitalo eby'amaanyi byakola mu bulamu bwaffe nga tumwebaza. Okwebaza okuva ku mutima, si kugenda kuwaayo nsimbizo zokka, abula jangu mu maaso n'okwebaza ng'oyimbira Katonda omusinzi, oyogera ku by'ekitalo byakola ng'ogulumiza erinnya lye. Glory in his holy name. Let the heart of those rejoice who seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. Remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. O seed of Abraham, his servant, you children of Jacob, his chosen one. Tuteekeddwa okubeera nga tusinza, tutendereza ebyo byonna Katonda byatukolera mu bulamu bwaffe. Tumusinze, tumutendereze ku lw'ebyo byakola. Oli mulamu essaawa ya leero w'oluganda, tosuze enjala. Weewaawo waliwo abeegomba okuba nti no bafuna ky'oyina, waliwo abeegomba okutuukako w'oli, naye weebaze Katonda. Waliyo abatafunye kyakulya, waliyo abatafunye kyakwambala, waliyo abatafunye kintu kyonna olunaku lwa leero, naye azilonga z'oli mulamu oyina ekyokwebaliza Katonda kuba akukuumye nti w'oli tonnaba kuzikirira. Bayibuli kyeva etugamba mu Zabuli 10 that make
a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is good. He is God. It is he who has made us, and not we ourselves. We are his people, and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. And into his courts with praise. Be thankful to him, and bless his name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Tuteekeddwa okubeera nga twebaza Katonda abooluganda. Tuyingire mu mpya ze, tuyingire mu wankaaki n'okusinza n'okutendereza kubanga mukulu. Yogera ku by'ekitalo Katonda by'akola. Abooluganda, Katonda waffe mulungi. Tunula wa gy'akujje. Tunula wa Katonda eyaleeta omwana we Kristo Yesu okutufiiririra olw'omukwano ogwo gw'alina. Mwebaze olwa Kristo Yesu, ssaddaaka ennamu gye yatuwa. Mwebaze olwa buli kimu kyakoze mu bulamu bwo. Musinze, mugulumize olw'ebyekitalo eby'amaanyi byakola mu bulamu bwaffe. Muyimbire, musinze era omutendereze. Zabuli ey'ekikumi era nga gye ngenda okufundikira nayo egamba bw'eti: Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Mukama waffe Yesu asinzibwe era atenderezebwe. Leka emmeeme zaffe ne byonna ebiri mu nda yaffe bisinzenga Katonda, bimugulumizenga. Olunyiriri olwokubiri agamba bw'ati: Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Katonda akuwonyeza ebirwadde, Katonda akuwonyeza okufa, Katonda akusonyiye ebibi byo, obutali butuukirivu bwa bugumiikiriza, Katonda n'akusonyiwa. Abooluganda, leka tuwe erinnya lya Katonda ekitiibwa, tumusinze, tumutendereze. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Teweerabira ebyo Katonda byakoze. Teweerabira ebyo Katonda byakoze mu bulamu bwo. Teweerabira Katonda ebyo byakoze mu bulamu bw'abaganda bo. Mwebaze ku lwa famire yo, mwebaze ku lw'abaana bo, ku lw'abazadde bo, mwebaze ku lw'emikwano gyo. Abooluganda, twebaze Katonda. Olunyiriri olwokuna agamba bw'ati: Who redeems your life from destruction. Mirundi emeka Katonda gy'akutaasiza mu kufa, ng'omulabe Sitaani abadde yeewera okukuzikiriza, naye Katonda n'akuyamba. Bateza amalogo tegasobodde kukukwata kulw'okuba Katonda akuprotectinga, akukuuma. Entalo mmeka Katonda z'akulwanidde n'owangula. Weebaze Katonda ku lw'obulamu bwo n'olwa buli kimu kyakoze mu bulamu bwo, kubanga akuwonyeza okufa. Who crowns you with love, kindness, and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Aziza bujjo buvubuka bwo. Katonda akuwadde amaanyi. Katonda akuwadde amaanyi. Owooluganda oteekeddwa okwebaza Katonda. Osobola okuzuukuka n'ogenda n'okola emirimu gyo n'okumawo. Amaanyi ago Katonda gakuwadde. Bangi bagayayanira naye tebasobola kugafuna. Lwaki teweebaza Katonda olw'ebyo byonna byakola mu bulamu bwo? Olunyiriri olw'omukaaga n'agamba: The Lord executes righteousness and justice for all who are oppressed. He made known his ways to Moses, his acts to the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger, and bouncing
and abounding in mercy. He will not always strive with us, nor will he keep his anger forever. He has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. Mukama waffe yebazibwe. Singa bwe tusaana obadde mwonoonyi naye Katonda n'asigala ng'akuyamba, Katonda n'akugabirira. Ne bwe twali nga tetunnaba kubeera balokole, nga tunnalokoka, Katonda yakutaasa n'aleeta Kristo Yesu n'asobola okukulokola. Bwe wali mu kibi, Katonda ne yeerabira obutali butuukirivu bwo, Katonda n'akuyamba n'akujja mu kizikiza mwe wali ogenda okubulira. Lwaki teweebaza Katonda? Oyo atutaddeko ekisa ffe okubeera abalamu olunaku olwaleero. Tuteekeddwa okwebaza Katonda abooluganda. Tatulamudde nga bwe tubadde tusaana kulamulibwa. Katonda waffe wa kisa, atulaze ekisa, atulaze omukwano, atugabiridde. Ffe baani? Bwebuuze nze ani? Nze ani akyaliwo nga ndi mulamu? Nze ani Katonda gwawadde omukka ogw'obulamu? Nze ani Katonda gwakumye nti nkyalina amaaso gange abiri? Nze ani Katonda gwakumye ne bwoba okyalina eriiso limu ng'olirina, waliyo abatagalina? Nze ani Katonda gwakumye nga nzisa? Nze ani Katonda gwawadde abaana abamu mulina n'omukisa temunnabafiisaako n'omu? Lwaki teweebaza Katonda? Gwe ani akyaliwo okubeera nti oli mulamu? Ne byonna Katonda byakukoledde ne byakyakukolera, lwaki teweebaza Katonda? Tusaanidde okwebaza Katonda waffe, okumugulumiza n'okumusinza. Si kuba nti nno olina ssente ogenda kumuwa ssente. Katonda ssente zo tazeetaaga, abula yeetaaga okumugulumiza, yeetaaga okumusinza, yeetaaga okumutendereza. Mu buli mbeera yonna mw'oli oyina ekyokwebaza Katonda. Mukama waffe Yesu abampeera omukisa.